Ebintu ebyo byobujjajja ebibadde bimutuma okuba nga akola ebintu ebyo. Deo mubalendi abadde nabbi. Obayimbi anigwe mwali musongo maaso bwe kugamba nti nabbi yali basuubira kati deo abadde nabbi. Oba abadde bisere bisinga ebintu by'ayimbako ne bwe wuli nti bya laavu ebyaddala abadde ayimba bimukwatako.
Bibia Oliver byali bituufu. Gwe nyimba ze zisinga. Abadde ayimba bimukwatako ng'ekimala omutuukako kyayimba. Era bwe weegendereza ennyimba ziba nti mbadde ennyimba ziri awo bwe zityo bwe zityo. Ng'ebimutuukako byayimba. Ebyadda. So, obadde n'ekivu. Enkya. Kigenda kubeerawo kisaziddwamu oba. Era kya kisaziddwamu. Kuba ate ekivudde kiyinza ssinga ono. Ate nze yanfudde owaakabi mu ndongo n'okuba nga ntambuza n'okungi bingi byanjigirizza. Kati siyinza kikutwala kiri kivulu nga nsonga nkulu. Abawagizi bagenda mpaka. Ensonga naziraba kye mmanyi buli mwama wuli egamutuusa ebyo. Mweraddeyo mbadde mulanga mulanga ng'abantu bamunsaba. Kuba nze mbadde nnyimba naye nga bwe mbeere abantu bagamba tuletere ku bevideo tuletere ku bevideo. Era nasemba okwogera naye lunaku lwakubiri. Sawa zaali bbiri ez'ekiro. Ya, ne mmusaba bulungi kyo nakkiriza. Okuba nti oluvannyuma naŋŋamba nga bw'omanyi ndowooza omuntu ng'asindika obubaka. Deo n'afulumya ebigambo biŋŋamba nasimiiko. Ŋŋenda kuyimba naye sikyayagala kuyimba. Nze okuyimba kwantama era ŋŋenda kuyimba nga buli luvannyuma lwa mwaka. Era ŋŋenda kutanga ennyimba musanvu buli mwaka. Naye nga ennyimba ezo buli bwe ziggwayo obadde esemba nga nzija nkole ki. Era naŋŋamba yakataako oluyimba lumu era abadde yalutaki. Ku lwekubiri ssaawa bbiri yazinyamba ekigambo ekyo. Wabadde osasudde okuba nga otegekerawo. Management nayogera naye neekongezaayo. Management ya omugagga nkubiddeko. Ne njogera ne naŋŋamba tetujja kikwasaganya obulungi obulala. Kuba niira kitegede ndisobola kuyimba mukama wange abudde kuba nze bevideo mu ndongo yabadde mukama wange musajja anjigiriza bingi bevideo ye musajja nga obadde ogenze naye ku sho nga bwe bagamba nti nti ye kuba ye kati ennyimba zenge tezibadde empanvu bamuwa pefomensi ya ssaawa ezizirosanga kubayimbira neddeyo mu ssaawa emu nga ffe batabani be era batambula nabatuwamu obudde. Naye nga bwe bagamba nti bwe bakugaana okuyimba neddeyo kusheeya tayimba. Era ensho nnyingi nnyo obutebe bungi bwe bamenya bangi nnyo bwe baakuba nga jesi ku kigaana ffe ne bakusangawo baka siteegi ng'oli ani. Ng'agamba sijja kuyimba bwe mba muganyi oyo. So abaddewo ng'obutakkaanya bubaawo naye ng'ate era alina ebyakabi bingi byakola. Oluva wano tugenda ali ku National Theatre bwe tugenda okusula olwaleero nga tusabira ku muganda waffe emikwano gy'abaagala omulabako mwenna mujja abayimbi banne mwenna abaagala omulabako mujje ku National Theatre. Bwe tuva ku National Theatre tugenda direct ekiyuni eri ewaffe Mubende ekyalo bakiyita Kigamba gye tugenda ate okusula enkya kati then ku Sunday bwe tugenda okukola omukolo gw'okwerekera muganda waffe bwe tugenda okumuziika. Kye program bwekyo bwetambula tujja kuba tubabulyanga ebitambula byonna. Abayo baba nagenda okukola.
meza mulubiriro mugwa kabaka mo